Emyaka etaano emabega omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni bwe yali ayogerako eri Paalamenti yategeeza nti okulamba emmundu mu nkola ey'okukozesa ebinkumu ke kamu ku bukodyo obunaayamba okukendeeza ku mmundu ennyingi ezaali zikozesebwa okutirimbula bannayuganda. Mu kiseera ekyo okutta abantu abanene kwali kweyongedde omwali n'eyali omubaka wa munisipaali ya Arua Ibrahim Abiriga, abakulembeze b'abasiraamu n'abantu abalala. Mu birala omukulembeze w'eggwanga bye yassaako essira mwe mwali okukozesa ennyo kamera enkessi ssaako n'okuwandiisa abasirikale abakuuma ebyalo aba LDU. Kati kitegeerekese ng'ekyokulamba emmundu n'enkola ey'ebinkumu bwe kimaliriziddwa. Tutaddeyo ekyuma n'amagezi ga sayansi getukozesa kati okumanya nti yeno emmundu kubyeri n'essasi yeno mundu. If it is our guns within the police, within the army, within the prisons, the guns under government control, we shall get to know that this one is from who is this one from. Wabula waliwo okutya nti waliwo entono ennyo ezitannaba kulambibwa nga ze zikozesebwa abamenyi b'amateeka. Lwokuba waliyo abantu baliyo emundu egiyingira muno nga tetugimanyi, abo abayingira nga bavudde Somalia, abayingira bavudde Sudani, abatunda emundu mu Karamoja gye tugezaako okugyamu. Gino bwe tugikwata tugikola fingerprinting, bwe tugikwata tugisaanyaawo. Obuwanguzi buno bwanokoddwayo mu nsisinkano y'ebitongole by'ebyokwerinda eyabadde Munyonyo mu Kampala. Bano batubulidde ebituukiddwako n'ebyo ebikyabasoomooza mu kaweefube w'okulaba nga wabaawo emirembe egyannamaddala mu ggwanga. Previously we have been working almost in silos, making different reports at different times, and the impact has not been felt. So this is an improved program of bringing us together. Obutaba na nsimbi zimala kinokoddwayo ng'ogumu ku miziziko mu kutuukiriza ebigendererwa by'ebitongole by'ebyokwerinda ng'obuwumbi 600,000 bwokka bwe bubaweereddwa mu mwaka gw'ebyensimbi ogujja, wadde nga basaba obuwumbi 240,000.